katabani kange jangu kuzeko ebirabo byabantu bibaseguliza gwala bebo wazena kubuziza ako bulijo yagala Yesu nyo era mpulira nyesanya okubera anti nontuseko kukananilande nakulwa lero uzinani naze nono msajja mkwano gwange bamwita small quizer era twakolayo limba lwa folwa gospel era mbadde njagala nduyimba muko kuba nabera so inspired engineer wano enyambye ko mu career yange eyambye abantu bangi era buli era buli lwenzi jukira waliwo olunaku wa wagamba njino ekirabo ky'omuntu kimusembeza era kimusiguza ne kimutuusa mu maso g'abasajja n'abalangira era buli kaseera we mbangezaako nga nfunye obuzibu bwonna nzijukira kyenwanirira mu kariya yange era nkwebaza nnyo nnyo pastor oluyimba olutadde ku CD olutadde ku ki mwalutadde wali mwalulinaawo kale abantu tebamanyi nti owuliriza enjiri Ewaka mbela yo ku TV era mbela mpuliriza enjiri nga njira bwa ku TV kuba ebiseera ebisinga mbela yo nga nino bela nga mpuliriza enjiri ya Katonda kuba nga nyamba ko nnyo mbulamu bwange ate nze olaba musajja wa Katonda kuva dda era musajja wa Katonda talimba mudali gwa gulina mpola mpola kubira mukama engaleza amanyi Mujifunye flash ye. Ngai wagamba kuva danza ndi muchachina. Eh nange ndi muchachina. Kwa nabi ya bachachina wansi. Balaba. Era fe tuli bakirizana. Nsenyi so balaba muli bameka. Nama mujye munyumize. Gwatenga mbade sakula bakuono mzee wange Yesu yebaziwe banange nange mbadawo mutona ngamba lero njagala sabako njagala sabira ko kulu Bujjingo kanane land nange mbadawo ne mugamba twali buzibu ne nkubya driver na muleta sawa zinoze ntuvudde waka sawa zino mzee ate bano basa bujinga manya gange nze chiri nya benon nsabira neno ku kanane land ne baadyo tebategera bulungi nze ne mbaleta basabira wamu na abo gorede watu ukada nse sabira wano bulise na iba nchi ukula biche bidala mubuse biyakule bidala atono pastor manya gange nze Ruhima John mbada unga mpoye mpoye mu mbanku bila akasim yangu tugende koko church nimbavuga nitujia Eru ima gofu gabano. Yes, sir. Katuwa dupo yebichi. Salu, nukuluwa salu ina gena mchaji. Mwana, biba we bia feba bia kutaida. Wataide katuwa dupo ye. Nataide mbade mpo ye mwao. Uruwa gosi polo ukaru otu wako. Wanji? Sasa tube tusobola saba nolimba tuli premiering chovola vera lokalo lutuleso oliimba olwo tujye tusabe tu premiering nolimba luno umano ne bintu abikutema premiering mugenda kuyimuka mu ko te mujja tula butuzi yao akaimba bakaita mubire fresh kid Waniko mukono boti mubango we agala mukama nange. Okuvawe na lokoka. Okuvawe na yatulansiba mubide. Cause I got his love now ndi mubide. Did you sound? Si. Okuvawe na lokoka ndi mubide. Okuvawe na yatulansiba mubide. Cause I got his love now ndi mubide. Omukwa Yesu fresh. Ndi mubide waguru mubanga. Yeah. Who sees us down? Yeah. We do before you papa all the what taboo. Seta gabichi. Seta gabichan. Eh, hey. On the wadi. Yes, I can. Gwe, kuba. Yari na pulan. Eh, hey. Yange ne yo, what are we done? Gwe, ngedo mugezi na senga kumpi na ye. Yeah.
Mulinda chi abaye Ngabikaye come up to a ye Gaba kusaga nyaba ye Jangwa babye Cause I feel like I'm freed up Zeno jendi city na natap Kwe, cause I'm really all in my top Waliko mukona wote Kwe, okuvawe na lako kandi mubide Okuvawe na yatula Si, cause I got this love now Omukwano gwa Yesu Siba urile kuvawe na lokoka Okuvawe na yatula Siba mbide Cause I got this love now Fresh to gende Dimubile wagulu mupanga Anjagala gwejo monsanga Tawakana, zeno baba kenga Nebunda, eno jena senga Mubile, tuba yonga tujoga Abalave, mate mukanga Yon, pozi mugeze, kokulo mukanga Wanji, yesande, kawani bera mubanga Nese guanga, nanyini sina mawanga Bigi banga, tuetonkanga Ono matago mukure bayanga Tawakana, ono yaba singa Si, cause I feel like I'm freed up Zeno jendi, siri na natap Cause I'm with the only my top Waliko wakona wote Okuvawe na lakoka Okuvawe na yatula Cause I got this love now Omukwano gwa Yesu Ndimubire Tulimubire Tuyanzanyo musumba Fresh kid Yes sir A premier inze Oluimbarwe Wano Kukanan land Olunaku Olualero Era Enopanga Kubira Yesu engaleza Zikubire wakuru sinoke Mukama akuo mukisa Katukusabili Echipa yange mafuta mwajitadewa Unomana yetaga kechisa Bane mukubira mukama engaleza amani Mwleta mafuta tusabiraba ana bano Echidabo chabo echiberenga chinywe era Ebo tuna fresh kidi jeyafa Gari magumba makaru mukama gako zeji Gawa dobulam Wavayono Tugendo yaba netata na yafu dewo Na wajawe na haba kadawo na wane beye kaza kaza Neenga mukama ya kwata fresh kidi kwa ya guza uruji Aha. Wasubidwa mafuta gaba na baddayo kusomero jjo. Katonda fomulunji gana mafuta anga kukwasiza aga olive oil ga pakire mama anyigo. Bible yetu gama nti kirabo kyo muntu kimusekuliza. Olumana akakati akutte emyaka tejuweze 5 nge kiraba kya kinywezeza. Tusaba kule na chavu buke nacho agora duweti nge nacho. Akule na chera akaduwe nacho. Erezi jizema gulire Asaze wata niko kuyimbira Sirwe ruimbo rubalu sembayo Wadenga lirusose Akuyimbire nyimbe ndala nyingi Gospel Yebe mutambu za mawanga mulinyali ya Yesu Fukamira tusabi Fukamira kukuru kubade Kulamu Kali katonda kuteke kechisa Mulinyali ya Yesu Kama kule bulungi Kusabi da mafuta gogoraba Gaguli dewa bantu banji enziji Katonda kuteke kechisa Kirabo choche yongere Mkwatagane tuwa bange chiba imiriza Osomove muo muntu kubali yogera ko Banji bari baroza toja kusoma Toja kukoro utia Ni yusu bode biyo noku wiku asaganya Teno osoma bulunji na noyimba bulunji Katuo imbira mukama Omoyo wa mukama kugwe korufa nyoro mafutagano Okwe nyemba Ezichu saba na batobo na Nebagala Yesu Amina Dwaifu aliwa ya bada hapo ye Jangufu kamila timuja kusigara Mujie, mwena baba deku timu mujie Katonda kuteke kechiswa yongiro kukuda wenzi Jangin kofira Mukama kuteke kechiswa yongiro kukuda wenzi Mukama kuteke kechiswa yongiro kukuda wenzi Mulibana batomu ena Temufu kamili denze, mufu kamili de mukama Ntandikira kugwe ngansi tula Todanga wansi mulinyali ya Yesu Ntandike kugenda bugenzi wa guru mulinyali ya Yesu Tandike genda bugenzi wa gulu mulinyeri ya Yesu Mugesige ganywere bulungi ku mutwe Ligogera byo nabyo yagala mudde wali mwetulire Ugesigo sababu byo nabyo yagala nga ugabunyizo omukono gwonna Mutwe gwonna mulinyeri ya Yesu Amina